Alaykum warahmatullahi wabarakatu. Mwasuze mutya, mwasibe mutya? Nze Nurdin Ntege mba nziguse. Twogera ku nsonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga. Ebyobufuzi bibeerawo, ebyendongo mubirabye. Kaseera abaana bazzeeyo ku masomero. Ekyokubiri ekiriwo, sooka omuwe nga bwenjogera oba alina akasente kakuwa kafutaali. Okay. Ensonga gye twogerako, Ramadhan yatandise. Toweebuzaabuza n'otandika okwerwaza alusaazi. Temutandika kulwala alusazi, mutalina Katonda ajja kumala azibawe. Musibulule bazadde bammwe mu byalo gye bali. Mulina baganda bammwe abatali bulungi, bwe mubavaako mugende ku mizikiti. Temukyamuka nnyo okutwala bintu ku mizikiti ng'ewammwe bali bubi. Tandika n'abeewuwo ewaka, tebalina sukaali, tebalina muceere, tebalina mata. Bw'ogamba omuzikiti ngenda gusibulula omwezi mulamba, omuzikiti mulungi, naye abeewamwe bali bulungi? Mukyalo ewamwe bali bulungi? Omuzikiti gw'okukyalo gwo mulungi nga tondagenda kwodi Kampala Kibuli. Sibulula abantu b'oku muzikiti gw'okukyalo kyo. Tokyamuka genda Kibuli gye batakumanyi, tomanyi baliyo. Olina abasiraamu bali awo ewammwe e Butambala, e Masaka, wa Jinja. Tandika naabo. Mukadde wange gwe nyina olunaku olwayo mwamisula, ensonga gye tuliko ya mwana mulenzi eyattiddwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Oli otya, wekitiibwa? Gyendi, ssebo. Ensonga ziri bbiri. Ngenda kujja. Omwana yattiddwa, taata aliira ku nsiko. Omwana abadde asoma senior 6 n'omuwala abadde asoma. Byazze bubi. Byazze bubi ddala. Ffenna tugamba taata n'ava mu mbeera. Ntuuse wano ku Sula Motors. Wano bayitawo wa wenyini wetuli? Sula Motors. Ntuukawo ntya Sula Salama Motors? Road. Salama Road. Obuuzabuuza ku Sula Motors. Egenda kalenda. Ekigenda kalenda. Ekisiri nekikirira ekiwa ebusaabala. Naye wansi awo waliwo amafuta ga suki Africa. Africa. Amafuta ge bayita Africa. Aga Africa, eh. Opposite wali Sula Motors. Sula Motors. Okay, kati wetutudde olunaku olwaleero, ekibuuzo kyange, ebyakoleddwa ggwe obyogerako otya ng'omuzadde? Abazadde nga mukambuwadde nnyo. Obukambwe? Eh? Si bukambwe. Kwegamba olwaleero buli omu alina obusungu bubwe. Gwe okeera ku makya n'ozaala omwana wo. Tekintu kiruma mu nsi muno ng'omwana. Omwana aluma. Omwana aluma. Omwana aluma obanga tebana bakunyumiza omwana nti otambula n'owulira nti, "Ah, mwana wa gundi, mwana wa gundi," naye omwana aluma. Owuwo gezesaawo Ebintu ku biri mwana wo. bibiri: omwana owange oba owuwo. Ng'omuntu tanakufiirwa mwana, Tomanya mwana tomanya bw'aluma. Omwana waluma. Era omwana omuntu nga muwala wo tanakufuna lubuto, ne bakusuulira omwana ne bakulekera omuzzukulu awo, tosobola kutegeera mwana wakolaki. Bw'aluma. Bwaluma. Naye kati bw'owulira emboozi y'ono eyatuuse ku ono, ogamba, "Aya, mbadde mutemu." Abantu baliwo Era bali mu mutenda era butemu. Si mutemu. Tewali butemu bwonna. Tewali butemu, lwakubanga nti obuzibu obuliwo nti abaana bano betuzaala, ozaala mubiri, tozaala ki? Mwoyo. Mwoyo gaggwa omuzadde. Naye ng'ekizibu ekiriwo, omusajja oyo naye bulumi bwa mwana. Bulumi bwa mwana bwe bwe mulimu. Bwamutuusizza ku ekyo, bwamwesizza bubi nnyo. Egamba kulaba nga omwana wo gye wazaala myaka 17 oba 16 alese omuvubuka mu ddiiro oba mu kisenge kye, ddala ddala kiruma. Oli ku safaari, osula mu Osula mu biroole. Biroole, osula mu biki. Abaana babeere bulungi. Okusooka oyo omuvubuka namuwuliddeko story mbu kyentakakasa nti mbu yasooka n'amukwatako n'omuwala n'amubonerezaamu, era mu kumubonereza mu mulenzi mbu N'anuuka omukono. N'anuuka omuki, omukono. Ewarning eraga nti Ewarning olaga nti amuwoninze, todda wange, omwana wange muleke eki asome oba muleke abeere mu maka ge, kubanga akuuma ki? Baana Banne be. Banne bonna. Era omulenzi teyakoma ku ekyo. Naye abavubuka b'ennaku zino bakyamu. Balina ekintu kimu, bakopya enkola y'abazungu nti omwana wakwana omuwala munne, ayagala kulaga buli omu n'abazadde. Baby, baby. Baby, baby. N'atuuka waka wakukubira essimu nga nti muwala wo talina simu, yamuwa yiyo. Wakubira essimu, "Njagala kulukiyo oyo." Yakubirako omwana. Akukubira, abavubuka bakubira, akubira njaga kulukiya n'omubuuza ani ono kyantize mukwano gwasoma naye, osoma naye otya, tukola naye waaka, bizinensi ki eri awo ddala. Kati Lukiya wamuwaayo nayogera naye? Sisobola muwaayo olwokubanga nze nabuuza Lukiya ne mugamba, Lukiya togeza era toddamu n'omutuuza, tokiddamu kugaba simu yange, era tokiddamu kubeera n'abavubuka abo. Abavubuka bajja kufunisa olubuto bakusuule, kubanga abavubuka bo balina ekizibu ekyeki kimu nti abavubuka balinga kwegamba abali competition, buli walaba akawala ayagala kakola ki kendako. Kati omuvubuka teyaddamu kukubira? Teyaddamu kunkubira. Lukiya ye yakivaako ddala? Naaba nga sikyawuliza masimu gaabwe, asoma bulungi. Naye tulina obuzibu nti omusajja ono, tugende ku nsonga zonna, omwami ono, nti omwami ono yadde yakoze ensobi, naye omwami wange omwana aluma omwana wo naawe omusingana mu ddiro ng'alina omulenzi. Ezziga liyinza okutonnya. Oyinza okutonyesa kasente kano akano ka muntu yo. Naye njagala okuba ebintu bibiri, nti gw'olina omwana ne taata n'ono omwana gye yavudde mwana, ng'owuwo bw'akuluma n'owoli bw'alina okumuluma. Kati ekyo okibalansinga mukulu munnange ono bw'omwana oba yasobola okukwata omwana n'atamubuuza nti wanuukiddewo omukono y'omukyamu. Bazadde b'omulenzi. Oba omulenzi. Kubanga tebasooka mubuuza ku sizoni eyasooka nti wanuukirawo omukono, anti yabalimba, yakola ensobi oba yabalimba tusamba omupiira. Naye accident zibeerawo. Kano kabenje. Kabenje kamutomedde, era omusajja ono tiyagenderedde kutta. Singa ggwe mulamuzi ne bakuleetera omusajja ono mu maaso go, omusajja ono mugamba? Omusajja ono omuta? Simuta actually, naye nga amateeka bwe galagira, era simusiba gwa murder. Ndi mu kkooti eyiyo, va ku bya murder nti, naye ŋŋamba ggwe mu maaso go nga ggwe togenda kukebera constitution, mu kulabako nga bw'onyinyonnyodde, omuwa kibonerezo ki? Muwa kibonerezo ekisaamusaamu. Taata. Taata yasse. Ate bazadde b'oli omulenzi abataamukuuma? Abatamukuuma, amanyi obuzibu obulimu buli mirundi ebiri. Tunuulire omwana oyo gy'ava, otunuulire bali. Omanyi kati ekitusumbuwa mu nsi, abaana bano batwononeddeko olwa bintu ebiri. Nakula na maama, saakula na taata. Nakula na taata, saakula na maama. Naye taata kintu kikulu, era bannaye kuvula nti famire eziva eba bano oba gavumenti ekwata famire, famire omusajja ye famire. Taata ye famire. Taata ye famire, era wamala okuvaawo amaka gabazi gakoze ki? Taata ye famire ng'alina obuvunaanyizibwa. Ng'alina obuvunaanyizibwa, era wamala okuvaawo. Bitaata taata obisanga awo nga ki? Olwaleero abaana abali tusumbuwa abatuteekamu ebiso, nakula na maama, nakusaakula na taata. Nakula na maama, saakula na taata. Be bali kuteekamu ebiso, be bakwata abantu obubadiya, buli kikolobero kyonna bosinga nanga beetuuma. Era noono omwana gwe basse, maama we yavaayo, sinawulira ku taata we, omwana wange mbadde n'abaana bange babiri. Otegeera nti abaana ababita mu buzibu, obuzibu bwe tulina nti omwana akuze ne maama, maama we tatya kulya kintu kya myaka 12, omuwala myaka 12 n'alya, n'amubuuza sukaali omugyewa, yamuwa obutunda nti tambuza obutunda obwo. Bw'aba atambuza tambuza obutunda, n'ajja n'afunayo katiipu, omuwala oyo n'afuna katiipu ka 20,000. Tatya kalya mutamubuuza omuvuka oyo akuwadde oba omusajja oyo akuwadde katiipu ako lwaki akuwadde, mwana wange oyagala kukola ki? Omusajja oyo amuwa 20,000 alina kamusendasenda. Kasenda baguzi, amusikiriza. Amusikiriza, amutuuse ku mikolo ebikyamu. Era maama ye talina kiseera ekyo kusiŋŋana muwala we yaguza akagatta akapya n'amubuuza akagatta ako wakajjewa, ye takivaako. Maama. Maama ye tafaayo. Bamaama abamu. Batono bamaama abawuliriza abayingira mu nsonga z'abaana baabwe. Era nasinga awoza kimu, akaana kange kano kajja kuba kagezi, banaye nja nakula nafuna akawala, omwana ono banaye ate ayagalibwa. Abantu bagadde omwana wange. Tamanyi amwonoona. Abantu bongedde okwagala omwana wange. Omwana gyayogerako amwonoona. Kati kiri kyogambye nti gwe Lukiyo olwamukubira essimu n'omubakirawo. N'omubakirawo. Kati wamutuuza otya? Namutuuza ng'omwana. Ng'oyomba nga toyomba? Mu bukakkamu obw'amazima, nate mu bukambwe obw'amaanyi. Mu bukakkamu, mu obw'amaanyi. N'omugamba Lukiya. N'omubalirayo mikwano gye ng'esatu oba ena. Abaana b'oku kyalo n'omugamba nti maka guli nti bamuwa olubuto, bamulekera omwana, omusajja muwamu yabonaabona n'omuzzukulu. Saagala kuwulira musajja asiba mwana nti omwana wange, nga omwana ono nti omusajja yasibye omuwala wange. Basibye Moze. Moze nti yabadde n'omuwala. Yasibye n'omuwala. Ah, ah, abaana tubabuulirire, tubulire abaana, tubatuuze. Naye ng'omuzima gennyini omwana aluma, tuve ku bino, omwana aluma, teri teri. N'omusanga, n'osanga omwana wo n'abalenzi. Omusinga n'abalenzi. Kiki ekiba kirumya ennyo? Okuluma kuvaawa? Okuluma, omuzadde yenna teri akkiriza mwana we nti akola ekikyamu. Baba baagala ki abazadde ekituufu? Azadde ayagala omwana we naye atuuke mu kiseera ekyeyagaza, waba alina obusente asomeseeko omwana oyo, amaleko nga talina lubuto, afune omusajja wo. Nga okimanyi nti olwayo mistani Nurdin. Nurdin, olwayo kino nkikubuulire nti omuwala yazaalako, waba yazaalako, wotabeerwa nnyo oyinza okufa naye waka. Otya? Nti abasajja bangi tebakyayagala bakazi abazaalako. Kwegamba kyekisinga oluma abazadde. Abazadde ekisinga obaluma Kyekibalwanya abaana baleme kufunira mbuto omuwala waka. Kayita amala okuzaalako, lwabadde afuse scrap, tebakulimba. Ne bw'aba muto atya. Niwaba afaanana atya, era pozi nga Bagamba bajamwendangako alinayo alinayo omwana. Alinayo omwana. Ebintu obisaba bagamba, Okitegedde? "Ah, eno gaali eno Ikoze nkadde." Era omwana ayina alina amala okuzaala, Bazadde emikisa gye nga kyekibatta. gikola ki? Nga Nga gifa. gikendeera. Kati omuzadde awo waafiire okusigala emikisa Wafiira. n'omwana we. Kakati ate ebirwadde ebyajja, omwana ono myaka mito, atandika okufuna empeke myaka 12 oba 15. Olabe nga omwana we atandika kufuna empeke, kintu ekiruma. Eh? Sirimu yajja. Naye kati gwe kambuuze, n'osanga omwana omulenzi kati ng'oyo gwe twamulabye, ogenda okukonkona okuggulawo bwoti ng'ali mu buliri bwa muwala wo. Anti obusungu. Eh? Busungu, oyinza omukola ekikyamu, oyinza okulowooza namutemu. Aa, nga byaddala, gamba ono boyfriend wange. Waffe kivwe. Eh? Kive nnyo, tosobola kuddira muvubuka. Ffe twayendera, bwe twayendera, tetwayendako bavubuka. Mwayendako? Ii, twaffe twali bavubuka. Bwe twali abavubuka tetwayendanga, tetwagendanga ku miriraano zaki. Gundi ba girlfriend baffe tetwabalumbanga waabwe waka, nga tubabeera nabo mu mayumba g'abakitaabwe. Era nga osiŋŋaana gundi Ng'olina nakusiŋŋaana. okulwana Ng'olina ennyo. Okulwana nnyo abantu obutakutegeera. Ate oba olina muwala wa Nurdin, obeera naye ku mabbali era mu bitooke eyo. Ate tetwalinga mu bino ebyammwe. Ffe byaffe byalinga byakuzanya, naye nga byakuzanya, naye nga kiba ebituufu, naye nga tetukkirizibwa. Eh? Tetukkirizibwa nakugenda mu mayumba g'abantu. Naye Naye gwe oyinza otya omwana omulenzi osituse ogenza gundi ow'omuzadde w'omwana omusu, oyinza otya ddala Nga ddala kitya kitya? Oyingirewo mu nyumba y'otaata w'omwana gwe, tuyaba nti kive nnyo. Kati njagala kukuba, obadde oŋŋamba singa oggulawo bwoti, ogenda okukebera bwoti nga Lukiya alina Nze omulenzi. Ku lwange biyinza n'okunkuba pressure, nyinza n'oku Oyinza okutufaako. Nyinza obbafaako. Ne batugamba- Kubanga ate obusungu bwenina, nyinza n'okukwata ejjambiya nemutematema. Gweoyinza n'omutemaatema? Obusungu bwenina ku mwana, nyinza okutya n'omusinga nanga bulere ono tiyamukubye emiggo. Yamukubye emiggo. Naye nze nkwata bukwasi jambia nemutematema. Oyinza Nemusinga. omutemaatema paka lwaggwawo. Waggwawo, kubanga anyoomye, takomye kunyooma mwana. Takomye kunyooma mwana wange, nange antwaliddemu. Oyinza okumutemaatema? Anyoomeddemu mu maka gange. Omwana wo n'omukola? Omwana emyaka kumi na Kati musanvu. Lukiya omukola otya nga yakikoze? Naye mubonereza. Okola otya? Atunuulira ku kino kyenkoze ono, obutaddamu kikola ki. Tebakusibye? Anti bansiba, naye nga n'omulamuzi naye muzadde, buba busungu. Naye ng'omutemaatema n'omuleka Naye buba wali. busungu, naye akirabe. Gweyinza omuvubuka okwana omuwala myaka 15, oba okoze defilement, babiyita batya? Defilement. Oba okoze Ah, oba okoze defilement, yes. Below 18. Omwana defilement. Omwana asoma, oba okoze ki? Oba okoze Defilement. defilement. Kakati defilement eyo basiba emyaka emeka? Ha. Bagisiba emyaka, ani looya wano, mingi. Basiba emeka? Bayinza okusiba obulamu. Kisinzira ku mulamuzi kyaba ayagadde. Asalawo. Ayinza okusiba obulamu, ayinza okusiba emyaka abiri mu ayinza etaano. Okusiba. Naye nga 15. Kakati kino kyembadde njagala nkubuulire, kati nze ninamu ekyantuukako mu bulamu bwange. Nalina abaana bange bana, Mukama najja nanzikyako abaana aba Babiri. Naye kakati nafuna obuzibu bwenafuna niwenfuna omuntu akaaba yenna ku mwana naye nkaaba, era buli omu alowooza nimwengenda ku lumbe nenfufulira abakaaba, era nze ebiseera tebinkwatako. Nkaaba obulumi. Omuntu waba nga tanakufuna bulumi obwo, bwomala obufuna otegeera nti omwana Abaana bo ba myaka ng'emeka? Abaana, omu yafa nga alina emyaka 13, omu nafa nga alina emyaka 14. Kiki? Omu, omwana oyo Museveni yali aggulawo kabuliji kali akejjinja, bagenda babatwala bano abayimbira Museveni. Kati ye yatoloka n'agenda n'agwa mu lwi, agenda kuwuga mu bridge omwo, omwana omu n'afiira omwo. Bo bwe baatuuka ku bridge, ye n'atoloka. N'atoloka mu banne. N'agenda awuge. Awuge, awo yagendera. Omulambo mwagulaba? Twagulaba era tumuziika. Akati omu laddu yamukuba. Kiki bannange? Laddu nemukuba nga alina emyaka kumi n'emeka. Wa? Era awo Enjeru. Muli b'e Busoga? District mu gundo Buikwe. Awo laddu yamukuba? Tuli Baganda. Laddu nejja nemukuba naye tumuziika. Naye kati obuzibu obwo, egundi enkova eyo gye twafuna, atawulira era kuvuna nti abobufuzi bano balimba. Era abobufuzi bano byanagambira nti balimba, yagamba nti aa nfuze bulungi, naye natamanya nti singa ayitako eno wansi n'ategeera obufuzi bwakoze ki. Byafuze byatugamba birungi. Okuba n'omukazi omwenzi ku kyalo, ekyalo ekisooka okutegeera nga kunonakulaki. Gwe nga tonnamanya ki, ekyalo kimanya. Gwogenda okutegeera nti mukyalo we abadde mwenzi ng'ekyalo kyonna kyakola ki? Kyamanya dda. Kiringa okubeera n'omwana nga mwenzi, taata wogenda okutegeera ng'abavubuka bo bamutenda. Batandisa n'omuyisaamu ti ha. Bamumalawo lwa buwoomi. Oli tumulire buli omu omwana agenda okumalako senior four ng'ali oba tomukuwegendedde, omwana omuwala ng'ali mu basajja nga 8. Ayinza okwagala essomero, era singa oba tomuteeseeko maanyi, ayinza okwagala essomero n'alimalawo. Era bwe byongamba nti mbibite omwana muleete boyfriend we mwogere, oba omwonoonye. Kati oba olina kubanga buno obulenzi bwe tebwagala, tebuli ku serious, bo buli pick and play, bunoonya ssanyu. Olumala okulyako nga kadduka nga kadda wali nga kamubulira. Eri kitambula. Oyo mugonvu kagoba kakolukubo kakonge, buli avaayo akola ki, akeekonda olwomwana. Naye omwana mubuulirire. N'abavubuka tomuwa nnyo chance y'abavubuka. Towa nnyo omwana w'omukisa. Kuleeta abavubuka waka kuba wa mukisa kubeera nabo. Bazze mulabako. Mbu bazze mulaba, mulabako. Bakola waaka. Bakola waaka, bagenda bamukolere waaka ku ssomero gye babalabira. Bakola waaka, bamukolera wano. Abaana abawala tebaliyo, bakole ne bawala bannaabwe. Naye buli wosembeza omwana omulenzi ku mwana, teri mukwano mu nsi muno, mu nsi era kijje ku nze nti teri mukwano omwana mulenzi n'omuwala nti bamukwano. Moze yatera okwesiba ku bawala. Tekiriyo. Teriyo nti ono mukwano gwange. Mukwano gwa muwala wange. Kakube mukyala wo niwamuwulira ngamba oyo mukwano gwange. Omusajja mukwano gwe. Tegeera nti waliwo obuzibu, oli mu buzibu bwamu. Sooka ombuulire. Ng'olina mukyala wo nagamba oyo musajja. Oba ofunye obuzibu bw'amaanyi, teri mu nkugambye teri musajja. Yanyanguyira ku kyalo kuno yatuwola sukaali. Abimanyi webale obuzibu obuze amaka gafudde. Mukyala wo talina kuba na musajja mukwano gwe musajja. Tasaana. Tasaana. Ate gwe naawe omusajja tosaana kubeera teri kyaki, teri mukwano oguli wakati w'omusajja n'omuki n'omukyala. Teguliiyo. Teguliiyo. Kati kambuuze gwe mwami Sule, buli mukazi mukwano gwo wamulyako? Mbalya. Mbalya. Asooka kuba mukwano gwange, wasooka okuba mukwano gwange nemulya. Lwaki? Kwegakyogera kyekituufu. Kyekituufu. Kubanga kati nkola eki? Ate naakulimba, tuli mu sawumu okubanga ebyo nakubanga ebimu nabikola ki, nabiwummula. Naye nga buli mukwano gwange namulyanga. Teri mukwano gwange nti mukwano teri, ate mukwano gw'omukazi gw'otaalya. Nabalya, amazima nabalya olw'ensonga nti mba mumanyiridde, niwe muŋŋamba ntaasa aba ntaasa, ate kimwanguyira mumanyi bbaawe nti yani Nurudini, kale kiba kyangu nnyo. Babaagala. Okitegedde? Okitegedde? Obuzibu obwokka obubeerawo mu nsi. Nti aba akwanguyira nnyo mu ngeri bweti nti mukyala wo mukanuddiini anyanguyira olw'ensonga mukwano gwange amanyi nnyo era niwe mba mugambye. So kati gwe kyogamba teri tokkiriza mukazi wo kubeera na mikwano gye nti musajja? Tekikkirizibwa. Tekikkirizibwa. Ate olwaleero kirese obuzibu, essimu eno eyonoonye nnyo, etwononereko abakyala n'abaana. Etya? Bwe butuuka essimu eno, ogiraba essimu eno? Ngiraba. Abaana aba TikTok balina akawunti zaabwe. Omwana akwata essimu yo n'afuula essimu yo n'agiteekamu akawunti ye TikTok. N'agiteeka mu ssimu yo? Mu ssimu yo. Gwe taata? Gwe taata. Era waba ng'alina kyayagala wakufaata ku ssimu eyo, alaba banna abayogedde naye, naye nga tokola ki? Gwe tolaba. Tobalaba. Essimu ekenze mu ekoze ebikolobero bingi nnyo, era abaana bano simanyi. Ndi Mukama mu kaseera nga atuyambe. gwe president, si essimu wandizikoze otya? Abaana bakabaddeko n'ekikomo. Singa gwe president. Omwana ono yakabadde Essimu asaana kukwata essimu ng'ali myaka 18. 82. 18, ate gundi TV zino, amazima, zakabadde zeetagisa nazo zikeberako. Naye nga Kubanga nazo bateekamu Nga ebintu bazikebera. ebiringa ebiri ku TikTok, n'osiŋŋaana oli yeekiisinga. Ebyo ebintu tebisaana. Tebisaana kulaga baana. Kulaga baana. Nedda, omulembe gukyuse. Omulembe gukyuse, naye ate Omulembe okukyuka gukyuse. okyuka nabo batukyusizeemu. Mwami Sula, kyuka. Batukyusizeemu. Waba omulembe gukyuse, batukyusizeemu netteeka. Batya? Nti abaana abaffe tubaweereyo ku myaka 14. Bwe baba bagamba omulembe gukyuse. Omulembe bagukyuse. Bagukyuse. Abaana abaffe tubaweereyo ku myaka meka? Bwe baba kyebaagala. Obanga kyebaagala nti omulembe gukyuse, n'abaana tubaweereyo ku myaka 14, defilement eveewo. Ne bwe kiba si ekyo? Bwe kiba si kyekyo, bakyuseemu etteeka libakwate. Gwe owa TikTok, tokkiriza omwana ono waba takulaza ID yo, tokukkiriza muggulirawo ki akawunti. Anti TikTok y'Abachina. Anti eyo nayo gavumenti etuukayo. Ekiteekeko ko. Ekiteekako omukono nti omwana ono ajja kumala nga nkulaga ID ye ku kifaananyi kuno, era aba TikTok beko baconfirminge akawunti ye nti eno akawunti tugimuwe. Abatali ekyo, netteeka balikyuse. Nkutegedde. Kubanga osinga n'omwana emyaka 14 nga yakebaka n'abasajja 50. Kati gwe abasajja ndi mu kuwunzika, oba olabula tokkiriza muzadde ku mwana kuba na mukwano gwe mbu mulenzi? Ah, ah. Lukiya talina mukwano gwe yenna mulenzi? Takyalina, alina bawala, takyalina. Womusangira n'omwana omulenzi? Nnyo, babonereza. Wali olubonerezaayo ko ku mulenzi? Mubonereza, nemutuuza awo nemugamba tuula wansi, n'atuula. Omulenzi oba Omulenzi. omuwala? Nemutwalira omuwala wange, tuula awo. Omulaba? Kiki ekituuse ku oyo kumubonereza? Oba mukubyemu oluyi, oba mukubyemu obuggo nga butaano. Mulenzi gw'obonereza oba muwala? Mulenzi, olwokubanga omuwala omulenzi Omwana si yasigula. wuwo, lwaki okuba omwana ataliwo? Ah! Lwakubanga mwakyusa etteeka. Ffe edda twakula nga tumanyi nti obeera ku kitundu, buli musajja yenna abeerako abeera kitaawe. Anti kati etteeka lyakyuka, ki ekikukubisa abaana abatali babo? Abaana abo aba akoze ensobi. Ensobi azze ewuwo. Bagamba nti atagunjulibwa kitaawe ajja kugunjulibwa ensi. Ensi eri mugunjula. Eri mugunjula. Era ffe tumanyi nti woba okuya omwana atali wuwo, oba omugunjula Oba kya kitaawe. ogunjudde kitaawe kyayandikoze. Kyakakoze. Era omusajja akwata omugo oba nakukwata nakukwata kutwala ku poliisi nti wakuya omwana we, aba mu nsobi. Aba mu Era nsobi. ffe ekitubeesezaawo n'okubeera mu bulamu buno, okutambulira mu bulamu, nti baatukuza n'empisa nti taata ataliwo era nga akubonereza n'okukkiriza. Kati ki kyosaba gavumenti? Kyensaba Bw'eriba ekutte gavumenti, taata ono, kyeba ono emukole etya? omusajja amuwe ekibonerezo ekisaamusaamu. Bamukendereze ku Bamukendereze kibonerezo. Ekibonerezo. Bwabadde busungu. Bwabadde busungu. Ate Era- mama w'omulenzi Mama yomugamba ki? w'omulenzi, mama w'omulenzi Asonyiwe. Asonyiwe, asonyiwe, asonyiwe nnyo. Wegamba ekyatuuse Ali ku naye mwana we, yafiiriddwa omwana we. Mukama ye Maama. yamugeredde bambi, yadde yatuuye. Ye maama tomusaasira? Mukama amusonyiwe bambi, amusonyiwe ekikolwa ekyo kyeyatuuse, kubanga amugumye maama, Mukama amugumye. Olina akantu koyogedde akantiisizza. Abasajja obagabe bakole bati, tebakkiriza bakyala baabwe kukola ki? Emikwano gy'abasajja. Abasajja balidde bakabasajja. Essimu ereese obuzibu eno. Bwe mukyala wo omusingana otya kuti gundi gundi Ng'ali awo ku Facebook, TikTok, ali gundi bw'ati. ku TikTok, nga naye yeebambye. Mukyala we atandise okweseka n'ayimbamu n'obuyimba n'azina n'apostinga n'akyusa akabina eh. Kwegamba alanga oba tolina mukyala. Wolabira mukyala wo nga yeetaddemu kamera, nga yeeteesemu kamera, atakyalina mukyala. Aye nolumu alitwaka ebifaananyi byo. Kino nkikuwa kyakulabirako nti omukyala oyo keera ku makya omugambe ofune mukwano gwe, omuwe enamba y'omukyala, amugambe nti n'emitwalo gyange 50 jangu nkulabeko, olabe nga tajje. Abakazi kasita batuukawo babagize. Baba bawedde. Omukyala yenna alina omufumbo oba omukyala yenna alina omugezi, bangi be tulina abalina amasimu ag'emiliyoni 7 nga teyetunuzaamu kamera. Buli lwetunuzaamu kamera. Buli ate bwobanga omukyala nga yetunuzaamu kamera nga si mufumbo, valiyo ekka. Ate waba mufumbo neyetunuzaamu kamera? Obufumbo bufa. Obufumbo buba bugenda kufa. Buba bufudde, aba takyali. Buli lwolaba omukyala nga yetunuzaamu kamera, yesuulasulayo ku TikTok, valiyo ebefudde. Aba banoonya basajja. Era buli omu, buli mungeri, buli omu aba akimanyi. Nti ki? Nti oyo malaaya. Abakyala bolaba beetaka ku TikTok baba banoonya basajja, baba betulira ku TikTok. Betunda. Betunda. Teri muwala ali ku TikTok atakkiriza gye bakwana obukwanya omukwano nakkiriza. Buli agenda mu kawunti ye, buuza omuwala yenna ali ku TikTok era yetunuza mu kamera, agendeko mu kawunti ye akubuulira ekiriyo. Abasajja bali kuli balamuza. Maama, balamuza. Bali mu inbox. Abamu bamusaba abeereko bwereere, abamu bamusaba agende mu kisenge nga ku bifaananyi byo. Bako bifaananyi byo ng'oli bwereere byobukunya. Kwegamba ku TikTok obanga ate kayita omukazi atwala okwetunuzamu esigundi kamera bwa evaliyo obo. Mbadde manyi aba alinnye. Abasse. Akabusa ate. Abasse obufumbo bwe bwona buba bukoze ki, oba obulungi bwe bwona buba bubufudde busa. Kati abaana akikola atya? Tasana. Ebyo ebintu byabaseegu, okwetunuzamu kamera byabaseegu, tebirina amakulu ate tebirina bibongera ku mukyalo omulungi, tebirina. Era mwe abamawulire mulina obuzibu, mugenda mubalimbalimba, jangu wetunuzemu kamera bakulabe. Kwegamba okumulaba bamulaba abasajja 1000. Teri musajja amwagala. Afunamu omu. Ate wamala okutegeera nti Nurdin yamwagadde nga nange nzija. Gwe tofunangayo muwala mukyala gwe wali okwanya ku TikTok? Era naye tubakulwala waka. Mukola mutya? Era tubalega omukwano gwaffe lugulega mu loogi. Wali ofunyeyo omuwala ku TikTok? Era omwagala ku TikTok naye omuleka wa? Ku TikTok. Ku TikTok tomwagala. Teri muwala abeera ku TikTok yetunzamu kamera nolowooza nti eri ayo okubeera naye. Omazeemu. Era abazungu ndowooza bajja obatwala. Abasajja kyokka bali mu loss. Abasajja bali mu loss nnyo, ate abakazi bali mu loss nnyo. Era obulungi bwe osiŋŋana omuwala ng'abadde mulungi naye obulungi bwe ne bufa. N'abuyiwa. N'abuyiwa ku TikTok okwetunzaamu kamera. Sibula abazadde obawa amagezi ku baana baabwe. Sina kyenja obasiibula nnyo kyamaanyi, naye nga mbasabira Allah abagumye abafiiriddwa n'abo abasobodde okubazza ku masomero, Allah abateekemu amaanyi abasobozese okuwaayo n'abasinga. Naye nga ekisinga mu kyo kyenkubiriza abazadde, obanga omwana omuba omutwala ku ssomero, mutwale ku ssomero ly'eddiini asobole okuba nga eddiini eyo erina we bakwatakwatamuku. Omwana ayabadde agenda okunoonera myaka nga 15, 16, nemukwata nemutuusa mu myaka 20. Naye omwana watuuka mu myaka 20 aba asobola okusalirawo, aba yeetadde. Kale eddiini bannange, abazadde bannange abasobola batwale abaana muki masomero ag'eddiini, ag'eddiini agagunjula. Yadde tebagambye nti naawe ojja kutaayawo kwanagamba omutebuti, naye naawe teekayo ki omuti omwoyo omwana omusobole omukola ki omusomesa, mutwale mu ssomero ly'eddiini. Abantu balagirire bajje kusula motors eh, bagule. Abantu abasinga tulwa moto nyingi wano. Kaati nkulagirira bwe nti kikwata ekkubo, linnya ka bodaboda oba ka takisi, ogambe ngenda kusala amaloodi otuuke ekibuye, oba otuuka ekibuye obagambe munzisaawo ku kkubo erigenda Kalenda. Ng'oli kusala amaloodi? Ng'oli mu takisi eh, kusala amaloodi eh. Munteeke ku kikubo ekigenda kuki Kalenda. Ekyambuka Kalenda, bajja okuteeka. Kati toyambuka ku Kalenda. Toyambuka Kalenda, salamu busazi, okirire amafuta ga Africa, ojja kulaba ekibanda kya Sula Motors. Wali Sula Motors? Eh, wali Sula Motors. Motoka empya n'enkadde. Yonna gy'oyagala mu sente zonna zoyagala. Mu sente zonna zoyagala. Zoyagala weziri. Sijja kugamba nti owe miliyoni 5 tajja, owe miliyoni 10 tajja. Jangu. Jangu nga mu sente zonna. Wano kusula Motors. Kusula Motors, ojja kugenda nemmotoka, ojja kugenda nemmotoka, ojja kugenda nayo. Ate abatakusumbwe tebajja kukusumbuwa. Ekintu kyawano bantu basiraamu bategeera, tebalina buzibu bwonna, tebalina buzibu nti bajja kukwatako emmotoka nga wowulira nti bakutte emmotoka ate Bamutanze mu jam ne bagimusikako. Aa, bantu tuli bantu balamu. Gwe jjangu kusula motos. Okay. Bajja kukuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu. Mukulu Sula omuwulidde, ensonga oziwulidde nga bw'azoogedde, gw'oziraba otya? Kebera mu comment awo tubuulireko byayogedde, obiraba otya? Nze Nurdin Ntege, mbagambye ekisibo tukyatambula, kyakatandika, era nakoze vidiyo emu ne mbagamba okusinziira bwe ndabye shaitaani nsibe ku njegere ez'abasiraamu. Twatandise okusiba ku Lwokusatu, Abakatuliki kyemukola Ash Wednesday ne babasiiga evvu. Kitegeeza bw'olabayo omuntu yenna akola ebikolobero, gwe sitaani, sitaani yenna musibe. Njegere. Bw'akola gwakema abantu ebiri awo. Ekyokubiri, ndabye pulojekiti y'okujja abantu ku nguudo, abakolera mu nguudo, abatembeeyi naki, mukolagane n'abantu ab'obutale. Mbaddeko ne minisita ne mubuuza tukoze tutya, naŋŋamba obutale bungi nnyo obuliwo kati, okuva eyo e Namasuba, okuva e Zzana okutuuka e Namugongo, genda Busega, obutale we buli busukka ne makumi ameka asatu. Arcade weeziri, Owino weeri, Nakasero weeri, Ekikubo weekiri, Nakawa weeri, Kaleero bwayise n'ewalala gwe gy'omanyi. Va ku kkubo, ogenda kufiirwa bizinensi yo. Va ku kkubo n'abasasula emisolo, abasasula empooza, abasasula amatuuka, abasasula rent, basobole nabo okukola bafune. Ekitali ekyo, oyagala toyagala, bagenda kujja ku kkubo. Noonya bw'oyingira edduuka lyonna, noonya bw'oyingira akatale konna. Enteekateeka za gavumenti bwe zityo bwe ziri, ekibuga kibeere clean, buli muntu akifunemu. Pulojekiti egamba nti nno ekibuga ky'abantu bonna abakirimu, si ggwe omu. Abatambula balina okuyita bwe batambulira, so si ggwe ate kuteekawo kuzibawo. Tuyita ku mbalaza zonna zonna nga zijjudde ebintu. Sigamba nti mbakola bubi, naye oyita ku lubalaza ate ng'olina okwonoona emmaali y'omuntu osobole okuyitawo. So kirowoozeeko osobole okuva ku luguudo, naye mu mbeera ennungi. Noonya w'ogenda okukolera oleme kutaataaganyizibwa. Obutale bungi nnyo, si ffenna tulina kukolera mu arcade. Waliwo ffe abalina okukolera e Namasuba, e Nansana, e Busega, e Namugongo, wonna gwe woba osobodde okukolera, kasita wabanga wali gazetted. Ewantu watali gazetted weereetera buzibu. Eyo nsonga ngimaze, tujja kuba tuddiŋŋana omulundi omulala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaam Mweraba. warahmatullah.